Tukwaniriza mu program ey'ensonga Lugonvu's Show. Buli muntu yandiyagadde akole by'ayagala. Buli muntu yandiyagadde asule mu nnyumba gy'ayagala. Buli muntu yandiyagadde asule mu kitundu ky'ayagala. Buli muntu yandiyagadde avuge emmotoka gy'ayagala. Buli muntu yandiyagadde ayambalenga bw'ayagala. But there is that moment nga tosobola kwaffordinga kukola ekyo ky'oyagala. Ng'olina kukola ekyo ky'osobola kubanga ky'osobola. Kyobuuzizza kituufu lwakuba onkwatiriza zino engoye tezoogera ku byattaka. Nina kubeera nga nyambadde ebijoowo byange naye ndowooza ebigambo tebibeesinga ku ki kyoyambadde. Kyogambye nti omuntu yandiguzeewa biri mirundi ebiri era ebyo buli kimu kiina we kijjira. Levo yaffe omuntu yandiguzeewa. Omuntu yandiguzaawo waasobola. Bw'omala okufunamu ku ssente otandika okugula w'oyagala, naye waliwo ssente ezitakusobozesa kufuna w'oyagala ng'olina kufuna w'osobola. Nyina vidiyo gye nalabye ndowooza muganda wange Deno ku Mapesa yagitaddeyo, nali njogera ku Ndikutamada ku lw'ebusaabala we nalabiranga nga batema 5 ku 105 ku 5 kakadde kamu kitudde naye n'omulimu gwakola ne muganda wange Chemical Zaba ne wife ne Sise n'abalala bangi bakola omulimu omulungi nti n'ebimu mbasi bijjukira nti nabyogera naye ngenda okola nga nti eno nsonga yali nkulu. Nali njogera ku Ndikutamada butya bwe nalaba ekitundu ekyo nga kikula kubanga nali ku Ndikutamada. Oba oliawo obusobozi bw'akakadde akamu n'ekitundu twakayina naye twalowoozanga nti tuli mu kyalo ku Ndikutamada. Ku lwaleero okufuna obufunyi poloti ku Ndikutamada, okufuna obufunyi ku lw'ebusaabala oba ontegeera olina kugula nnyumba already ekola ki eriwo. Kino nno tekigenda tutwala wala, tujje Empigi kubanga kati ye latest abantu abasingaga nti ebyali byaddera wali olowooza binaasigala bye bimu. Tujje Empigi. Mu myaka ng'ebiri emabega ng'osobola okufuna 5 ku 10 ku bukadde 678 Empigi. Mpigi town, Mpigi munene. Olajagana kati Mpigi muki? Munene kubanga buwama yenna akayabwe yenna oba ekitundu eriyo nanki Mpigi. Netwogera ku Mpigi Town Council. Ze kilomita 3 okuva mu town, 3.5 okuva mu town. Ng'osobola okufuna 5 ku 10 ku bukadde 8. Ku lwaleero 5 ku 10 y'Empigi otuukamu mu town council okufuna ewantu ewalungi otandikira mu bukadde 15. Bw'osanga 5 ku 10 y'Empigi eri mu bukadde 10 mu Mpigi Town Council, bw'oba gy'osobola okugula gigule naye manya ntogenda kugikolerako choice. Obukadde 10 mu Mpigi Town Council tebukyakola choice. Muganda wange Wuma Lwatiro kyogerako mulaba ng'alungamya nnyo ku bitundu bya Mpigi Katumba. Obukadde 10 tebukyakola ki choice. Naye luli obukadde 10 bwerobozanga awusaagala. Era waliwo abaagambanga nti nze nga situuse Mpigi wala naye ku lwaleero yagamba Mpigi wala naye Kamenga alabika takyasobola bw'aba teyagula Mpigi. Kiddayo kitya? Gula w'oyagala, togula poloti wala. Nkiddamu, togula poloti ewala naye ng'okumpi osobolawo. Kadem togula poloti ewala ng'okumpi osobolawo nga tonnandagirira nga Namugongo bw'asinga kayabwe ezo Namugongo nzirina. Naye ng'era abantu bajjukize ne Namugongo yaliko ow'obuna nga bamuzaala wa si bbanga ddene ng'oli agamba nti sisukka kireka naye mwazaala wa Ndikutamada. Waliwo akaseera nga tasukka bbanda. Ontegeera? Togula poloti ewala oba togula ettaka ewala ng'okumpi osobolawo. Naye tolemere kugula ng'olinda ezinaagula okumpi w'oyagala kubanga n'ezo ezigula ewala oyinza okumaliriza nga wali olowooza nti wala tezikyakola ki. Omuntu ataagula Mpigi, tukuwa ekyokulabirako ekyawano Kimbuguboza. Twalinawo project estate endooza emu ku estate zaffe ezisinza okukula. Okimanyi nti ploti zaawo 5 ku 10 zaali za bukadde 8 ku 9 n'ekyapa
era ebyapa by'abaganda bange abamu ne banyinaza enkyabiyina ku ofiisi eby'ekimbugubboza ku lwaliro 5 ku 10 y'ekimbugubboza ya bukadde 15 banyuma lwabanga ki myaka 2-3. It's up to you. Bw'oba olinda bakuliza ekitundu ekyo olyoka okigulemu naawe nkusaba kuza ssente. Wala tewali bantu yes naye naawe wakati ng'olinda abantu bajje bakuliza ekitundu ekyo naawe ssente z'olina zikuze. Tolowooza nti bagenda kukukuliza ate gw'osigale ku bukadde bwo 10. Nkuwadde ekyokulabirako kyekyo. Okitegeera? Mpigi wuuyo ku lwaliro okunoonya ettaka mu mpigi 5 ku 10 ewalungi ku bukadde 10. Sigamba nti tosobola kufuna naye toba na choice. Kati omuntu afuna ku choice mu mpigi 5 ku 10 mpigi town council ayina okuba n'obukadde 15 okudda waggulu. Okimanyi nti mpigi yawezezza poloti ez'obukadde 3 kwana ng'ate toli ku kolansi naye bbanga ki? So nze nkugamba nnyo namugongo walungi ng'osobolayo naye bw'oba tonnasobola namugongo gulawo osobola nkugambye nti togula ttaka ku gundi wala ng'okumpi osobolawo but it's unfortunate nti ate abasobola okumpi bali mu ggula wala. Baganda baffe abawestana bw'aba tannagula 5 ku 10 ewakiso asooka kugula yiika 3 ewaabwe mu western mwankole. Ontegeera ebitundu 8 oba 9 ku 10 aba western abalina poloti mu Kampala ne Wakiso ne Mpigi kubanga Mpigi metropolitan ne Mukono ayinamu poloti ya 5 ku 10 ayina yiika 2-3 ewaabwe. Naye ate ffe ng'oyagala okugula 5 ku 5 Uganda Nansana osooka kutunda yiika 3 ewammwe. Wakategedde omunankole omukiga omutoolo oba naye nga tannagula 5 ku 10 mu Kampala asooka kugula yiika 2-3 ewaabwe. Naye ate ffe nga tetunnagula 5 ku 5 Uganda tusooka kutunda yiika 3 ewaffe. Oba ntegeerekese byonna bitambulira ku kimu. Waliwo akaseera ke tukoleramu bye twagala naye waliwo akaseera nga twagala okukola bye twagala wabula nga tetusobola kukola bye twagala nga tusobola kukola bye tusobola. Buli muntu yandyagadde akole by'ayagala. Buli muntu yandyagadde asule mu nnyumba gy'ayagala. Buli muntu yandyagadde asule mu kitundu ky'ayagala. Buli muntu yandyagadde avuge emmotoka gy'ayagala. Buli muntu yandyagadde ayambalenga bw'ayagala. But there is that moment nga tosobola kwafoodinga kukola ekyo ky'oyagala ng'olina kukola ekyo ky'osobola kubanga ky'osobola. Africa yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Genda ke Bulaya, Latin America ne Buwarabu kikolenga Lugonvu. Tuwuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana gwe Lugonvu muwulire alina ensonga. Lugonvu Show ng'ezimba. Lugonvu. Tuwuliriza Lugonvu yekka. Walabya Lugonvu. Mwana wa mama